Umbaka government ya tuwale chivuga chemukono, ronda kagaga, atabuki dabazade, abachaga nyokuza abana kumasomero, nebasara uo kubasi ndika Birombe, okusima mainja, omuno omusenyu, na abategeza nti, chino chichamu, kubachi genda kuvira kaba na bano, okubira nga basigali ya mabega, mubio uigirize. Kagaga, abadde ayogera keri abazadde ku kyalo Nyanja ekisanga mu ggombolola y'eggoma mu disitulikiti y'omukono alagidde abakulembeze abalonde okulaba nga bagenda mu buli kirombe okukwata abaana abanaasangibwa nga basima omusenyu n'amayinja mu kifo ky'okugenda ku ssomero. Ebirombe. Eriwa? Kyesereka. Wali ebirombe. Abaana tebasoma. Mbasaba. Tetwagala kulaba abaana. Bulia. Eyo ye department yo. Abaana bali mu Birombe tebasoma. Tusaba enforcement team. Tusaba mugende mukyeya abaana batandike okusoma. Kagaga agamba mu kibuga kino mulimu amasomero mangi aga gavumenti agataseera bisale bya kusoma nga wadde gali mu mbeera mbi bagenda kulaba nga bagalongoosa so nga bazadde balina okutolayo abaana basome. Tukimanyi munoonya kasente naye abaana mubaje mu Birombe. Bwe muba mwetaaga okulaba ba town clerk, ba engineer, ba counselors, nga basomye, temugenda bafuna nga bali influential, nga tebeegayize mu class. Abaana mubaje mu Birombe, mubatwale mu masomero basome. Tulina buwava erukumpi ate ya government. Nkimanyi terabika bulungi. Naye in the next financial year, bagenda kusimba buwava. Yumbaka w'ekibuga ky'omukono beti namboze bakireke, asaba abazadde abatanaakuzeeyo baana baabwe ku masomero olw'ebbula ly'ensimbi bagezeeko ku masomero ga gavumenti kuba nago ennaku zino gasomesa bulungi. Kwesiba ku masomero ga private. Sente nga bwe zibabuze, ddala sente zibuze. Mugume abaana tubatwale ku masomero ga gavumenti tubaseeyo tuddemu tutuuze enkiiko z'abazadde twogere n'abasomesa. Amasomero gafaago gajja kusobola bulungi okusomesa abaana baffe. Ibaasi y'emu. Abasomesa bano bebamu batende olusi n'aba gavumenti bali bulungiko kubambo emisala gyabwe gijja mu budde n'olwekyo lwaki otuuza omwana waka kubanga simanyi bamuganye ku buloli bikoze bitya ng'ate wali Bishop East weri. Abamu ku bazadde abadde mu lukiiko luno bagamba obuzibu obumu bwe basanga ge makubo amabi ag'enkuba bw'etonnya. Abaana tebasobola kugayitamu ate ebibira ebimu mulimu ebisolo ebisobola okutuusa obulabe ku baana baabwe. Ekibuuzo kiri nti kya nguudo zaffe bw'otunuulira Nyanja, Kyesereka ne Buwava tuyina amasomero ga primary naye abaana enkuba bw'etonnya tebasoma. Omukka gwaffe wali emmanga na Muzingoole abaana tebasalanga enkuba etonnye. Ewedde enkuba eno sizoni eno singa teyali musajja ng'asala abaana babiri baali bagenda kufiiramu. Bano basabye abakulembera ekibuga ky'omukono okulaba nga babakolera ku makubo naddala mu bitundu ebyobulabe omuli emyala egiyinza okutwala abaana baabwe mu biseera by'enkuba. Buwava wali waliwo essomero oluusi n'abamu bafaayo okusala okuddawa ekyesereka wano ekkubo lyaffe oba amakubo gaffe. Mugaluza coach planning ya development yaliwo tuzimbanga wetwagala enguudo tetulina bulungi nazo zirimbi kyetusaba nti bwabeerawo omukisa gwonna ogwa funds eziva mu government n'okuva mu locally revenue collected batuyambe bongere okujja mu area yaffe. Noeli nikulabako Delta TV amasukulu.